buli omu kimukakatako kwagala omuntu fenga abantu I know tukola ebintu bingi mu mbeera ey'okusoowagana oba okusobagana naye bingi bye tukola naffe Mukama Katonda oba bingi bye tukola bannaffe ne batusonyiwa mu mbeera ey'okuba nti nno naffe tetutuukaganye na mutindo oba okitegeera so mu mbeera eyo mulina abantu kye mwagala okulaba n'okuwulira mwagala nnyo okulaba ababulirayo mwagala nnyo okulaba abalwanyisa abalwana naye nze Mukama Katonda yantuma ekintu kimu I think yantuma kubeera nga nyamba Grace we yali ayise ku kagwa ke yali abuuse mudde mu mugambe nedda akagwa tokabuuka komawo emabega ddamu otunule emabega gye wava after tutandika focusinga ku music era I think very soon mugenda kuba mulaba ekyenjawulo abula neyongera okutuusa okwebaza kwange eri Mami Makula eri Pastor Bujingo eri abantu bonna bwe twayimirira okubeera nga tukwata ku Grace ono oba okitegeera Florence Nampija bannange Jackie Chandiru bangi yes Agile Swag Kush mwebale nnyo mwebale ddala nti mwaliwo gundi ono yadde mwamulaba nga alinga atatuukiridde no ono omulenzi wa TikTok gundi Dr. Sefco yes naye olw'okuba Dr. Sefco yakiyimiriramu n'abeera nga akola ebintu byonna bye baakola kyekyaleeta Grace okubeera nga tumufokasingako ng'abantu bwe kityo so nawe webale nnyo all of you guys thank you so much wabula neyongera okubagamba nti olunaku nga tuyise gundi ya Grace Khan bambi mbasaba mujje ogenda gibeeramu mbasaba mujje bera tujja byogera abula mbasaba mujje mbasaba bonna abaali bataddeyo mukono mudde ate mulete guli ogw'amanyi tulumya abalabe bonna ogamba Grace Khan alina ebintu byakozesa omwenge yabivaako uyo mulabe Grace Khan yali amaguka nga ali mu kamera Grace Khan yali omulaba nga tateredde uyo mutunulire lukata mulabika mutambuze kamera mu mulabe bwafaanana leero buli muntu yena gwayagala okulaba you know so you guys ekintu kyembagamba kimu this is the time mulabe ku kye bayita the diva kisemba nga naye waali mweyagalako tetweyagalangako tetweyagalangako thank you bigambo byokweyagala wano tetweyagalangako tweyanza mikwano mikwano nnyo mwekale naye bale nnyo amiina